zinambi ekaze mmana nkiddamu enzinambi ekaze mmana muyige enzina ennungi esobola okujjayo ensulo z'amazzi mu mmana zaffe. Hello, mikwano balakusizaako abajakange nga nzisengaphiphi mpebaza kuwagira chano yange newankubadde mbadde siriwo neyansa neyanzege olunaku lwaleero tuyira program endala. Program yaffe yaleero egamba nti biki abaami bye bakola oba engeri gye batuzinamu oba ebintu bye bakola nga batuzina ne tubeera nga tukalemmana. Waliwo abakyala nga bo balina amazzi gaabwe naye ng'enzinayo gw'omwami oba n'ebintu by'okola mu kiseera ky'okunzina nga bindeetera okukala era n'embula amazzi. Ensonga esooka tugenda kwogera ku ngeri omusajja gy'onyonyogeramu oba gy'okwata mu mmana mu kiseera ky'okwezina. Omukyala omusanga ayina amazzi ng'olwedda agayina bulungi naye engalo eno gy'omusonsekamu n'omutotoogola n'omusosonkola n'ogisindika munda n'ogize eno n'ogize eri engeri gye bakwata mu mmana oba gwe omwami engeri gy'okwata mu mmana eyo ng'ogenda ogizina esobola ogireetera okubulwa amazzi. Lwaki nabagamba nti kasita oteeka olugalo mu mmana n'ogikosa abaami abamu balina enjala nga mpanvu nze neewuunya n'okwewuunya mu buwangwa omwami abeera atya n'enjala naye ndaba abaami nga balina enjala 2-3 nga mpanvu nnyo. So n'olwekyo bamikwano ez'enjala zemutereka oba zemukuuma ate ne muddira engalo zino eno ezammwe ne muzitukuba munda bye muyita nti okkuba engalo ate n'okuba n'osussa n'ofumita n'ozza eno n'ozza eri munange nno kikosa emmana oluusi nga omukyala oba omusazi olwala ku kisenge ky'emmana oba wano mu kuyingira ne kimuleetera emmana okukala n'ebulwa amazzi ku lw'okuba nti olredi aba afunye damage. Teweerabira nakugamba nti okwezina kuva mu bwongo bw'okitegeera kati bw'onkosa oba w'ogikosa olredi n'obwongo oba obukyankalanyiza n'olwekyo omukyala agenda kukomekkereza ng'abuliddwa amazzi bw'okitegeera ogambe nti omukyala muki mukalu naye nga ebintu gwe by'okola bye bireetedde omukyala oyo okukala. Ensonga ey'okulala yenzina gye muzinamu omusajja agenda n'akuzina nga akuzinisa maanyi simanyi gye mwajja ekigambo kino eno ekigamba mbu okwezina gaba maanyi nti olina okunteekako amaanyi amangi ennyo nnyo oba okitegeera n'osekula ng'olinga asekula ebinyeebwa oba ng'olinga akuba ebijanjaalo. Abaami eyo enzina egenda kkazi omukazi kubanga buli w'oggunda bw'oti abaami mwajjawo ekyo ekintu ky'okukuteeka amaanyi amangi mu kwezina n'okugunda ng'olinga kugunda bubu mukyuseemu. Nabikwano eyo enzina gy'ozina oyo omukyala egenda mukaza kubanga ekisooka buli w'oggunda bw'oti omukolaki omukosa oba omulungula munda abakyala abamu bafunda naye gwe oli kugunda nga woyambukusa woofulumya woyingiza woofulumya jjukira ogenda mmuyuza kyemuva mulaba nga abakyala abamu bwe muba mubazina n'ebyokusikina babivaako n'awowoola buwowoozi aye nno baŋŋamba mu omusajja gy'okoma owoowoola mbuye gyakoma onnyumirwa oba okitegeera naye abamu ne mukompulayini ngamba omukazi tamanyi kusikina awoowoola mmwe mubaleetera okuwoowoola kubanga jjukira enzina gy'omuzina omutaddeko amaanyi go gonna gonna abamu mumala natuliira mmere oba okitegeera n'okiteekako amaanyi gonna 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 abamu mumala tunywera mwenge kwegamba nti wootanywa tozina
n'oyokoleka ketamiro n'ozinangwa toyimanyi nakyo zina woyingiza wofulumya kwegamba nga n'okufumita oba ofumise bwero oba ofumise ekyo ekyo kyentegeeza ate ng'okozesa amaanyi mangi ogenda kukomekereza ng'omukyala oyo omukazi ze Emana nga temuli wadde akazzi n'aka kuba ekyosooka omutaddeko entiisa ey'amaanyi mutaddeko entiisa wamutiisiza dda ekyokubiri osoggoota busoggoosi ate n'amaanyi amangi ennyo kitegeeza Emana egenda kusigala nga nkalu nga teriina wadde amazzi oba tutegeerekese bulungi enzinambi ekaze Emana nkiddamu enzinambi ekaze Emana muyige enzina ennungi esobola okuggyayo ensulo z'amazzi mu Emana zaffe naye enzinambi ekaze Emana omukyala tomuteekako maanyi mangi tozinisa maanyi mangi si boxing club nti ozze kukuba bikonde na maanyi ozze kukola ki olaba n'abasajja abakola jiimu nabo bamanyi okuzina abakyala obulungi naye ate gwe atakola na jiimu ositudde amaanyi g'emmere gonna ogataddemu ku Emana Emana ezinibwa bwongo kutegeera so si maanyi so n'olwekyo mutukaza ne ntuuka nenoonya otuzinga siina wadde jjukira oziduusi wazze otamidde ne wenkugamba towulira ekirala ekireetera abakyala okukala yengeri gye mukisingamu omukyala ng'obadde omuzina mugenda ne mutukisinga kubanga nakugamba omukyala okufuna amazzi kirungi n'omuzina nga womukisingako mugenda ne mutukisinga bubi ne mususa n'onkisinga n'onyweza emimwa gino eno abamu abasajja n'okuluma muluma nga mumala abamu oba oba osinziira oba weemiima bikino y'okomiima emimwa gyange gyonna abamu mutukisinze nga mutuzina ne tuvaayo n'amabwa ku mimwa n'olwekyo yenkisinga gy'okisinga omukyala egenda era mukaza lwaki kuba nakugamba womukisinga ng'omuyisaako bw'oti amalusu ku mimwa emimwa gino ne ngitoba n'Emana efuna amazzi naye ate gwe enkisinga gy'onkisinga enkazizza emimwa omiima bumiimi mulina enkisinga sikitegeera abamu bawunya obumwa yayagala ate akulemereko ku mumwa kuli taguvaako kwegamba n'akubuza obwagazi era kikomekkereza ng'Emana enkoze ekyo ng'Emana ekaze n'olwekyo abaami muyigeeko ku bukodyo mwefeeko endala enzina gye ŋŋendo bagamba eba ebintu ebireetera omukyala okukala ng'obadde omuzina ye kuzina ebweru n'otavaayo abaami abasinga mwagala nnyo okwezinya ebweru n'otavaayo abamu mukisusa n'ozina omukazi ebweru for almost eddakiika asatu abategeera okuzina wabweru wabweru oyina zinayo katono nga wozzaayo munda mu kituli eri amazzi n'okomyawo naye gwe n'omulaga nti omukuuta bweru paka Emana ogenda gikaza amazzi gagenda giggwaamu okuuta n'ova ne ku mulamwa oba okitegeera zina ebweru ozinene munda zina ebisoko ng'otabula omukazi amazzi matono ate olemedde ebweru gy'omukulukuuta ogenda namuleeta amabwa era kitegeeza Emana egenda kukomekereza ng'okoze eki ng'eweddemu amazzi ng'ekaze enzina endala ekaze Emana gye tulina ye musajja azina omusino n'agukunyiga nnyo n'agulemerako simanyi oba bagamba woogunyiga ennyo bwe guleeta amazzi kyekiri mu bwongo obwammwe n'onyiga ozina woogunyiga kwegamba n'ogunyiga n'osussa kitegeeza anyigiriza ennyindo ennyo agireetwa musaayi n'olwekyo mu kifo ky'amazzi ogenda laba musaayi omusino
gunyige kukatono oguveko. Na yo ogunyiga na ogunyigile sawa satu. Mwine yenzina yoku enyiga kumusu woti mwenyigoku yungu nga tovako. Ekazo omukyala. Norecho, ebintu ebyo byonna nga wembimenye. Genda nga okona kompola ate nga otabula. Omukyala osobola okumufunamu eky'omugaso. Oba osobola okumufunamu ki. Ekisembayo kye kigambo mpa amazzi. Ekyo nakyo kikaze mmana. Kubanga omukazi oba omukanzi obwongo n'omukangira mu ne mmana. Abaami abasinga baawulira nti omukyala alina okuba n'amazzi. Gwe wennyini totemera ntebiwata. Tonoonyezza, tomunoonyezza kye kituufu. Tokoze romance. Wabula gw'otuuse omwesozze mu ddakiika bbiri njagala mazzi. Oba okitegeera. Oyagala mazzi nga jjiwa. Gw'otasobola wadde okunoonya. Kyokka mu ddakiika ezo ebbiri onsoggodde busoggozi. Olinga akubba ebijanjaalo. Oba okitegeera. Naye osaba mazzi mu ddakiika bbiri. Olunsaba woti amazzi n'agabaddewo gajjabula. Kubanga tewaganoonyezza, togakoze ki, onsogga busozi, kyokka onsaba mazzi ogankanda. Mulikirawo okanda abakyala amazzi. Omukyala si yalina amazzi, emmana yeyina amazzi. Woba owulira ng'onjagalako amazzi, gasabe mmana. Gigasabe. Naye tonzirako kunkakakatiyambu, mpe amazzi, mpe amazzi. Oba okitegeera. Ebyo bimpa amazzi ate ogenda kukaza n'agaliwo. Nolwekyo abaami, ebyo ebintu bye mmenye bye bintu ebikyasingidde ddala okukaza emmana ng'obadde ozina omukyala. Bye bimu ku biviiriddeko abakyala okugamba nti bannabukalu. Nga gw'ogenda mmuzina bw'otyo nga talina wadde ettondo ly'amazzi, agende w'omusajja omulala ng'ate agayina. Kiringa gano amazzi agasammuka, si buli musajja nti asobola okuggyayo amazzi agasammuka mu mmana. Oba agagalinga ttaapu, si buli musajja. Waliyo abasajja nga bo bayina ebisoko. Oba okitegeera, ng'amanyi okunoonya emmana, amanyi okuginuuna sometimes, amanyi ogikwatako, amanyi ogizina, amanyi okuzina ebisenge ng'agenda kuggyayo amazzi ga ttaapu. Ne wabeerayo bano eno batwala tugende, apanda bupanzi, takunoonyezza, takukoze eki, kyokka mbu naye akubuuza amazzi galiwa nga tusammudde mazzi. N'ekyokulala kino eky'okubuuza omukazi wa Kamuzina eddakiika bbiri omaze. Bannange, gw'olowooza nti ogusobola ommazisa buli mukazi? Toyina nzina nnungi, oyina nzina mbi, kyokka obuuza omukazi mu ddakiika ttaano mumaze. Bajja balimba nti mumaze nga sikoze eki, nga simaze. Kulwokuba nti ki? Kulwokuba nti mupaaluuka bupaaluusi mu mmana ne mutuuka n'ozzikaza. Kyokka oyagala ga kumala nga ne gano agasooka wagoonoonye. Nolwekyo ebikwano, tuyige engeri gye tuyina okwetetenkanyamu n'okukwataganyiza wamu tusobole okuba n'amazzi mu kiseera ky'okutuzina. Naddala abaami, muyige enzina y'emmana, muyige ennoonya yaayo musobole okugiggyamu ebirungi. Oba musobole okugyogeza nti mpya ttoko, mpya ttoko. Era osobole okwenyumiriza mu mukazi oyo gw'ozina nga naawe otaddemu amaanyi. Yes, muteekamu amaanyi nga nagwo okutuzina mbu okutusoggoota. Naye by'ozina obitegeera oba gw'ozina okaza bukaza w'omala ng'owooza nti ndi ki, tindi nnabukalu. Musiiba bulungi, mubeere bulungi, musubscribing, mulaiking. Mbadde Sengaphiphi, mbatumidde. Bye bye.